Nze kye mukubiriza kiri kimu. Obusiraamu butukubiriza okulabirira abaana. Bya ddala ku mukyala n'abaana okubalabirira. Nga bwateereddwa Allah nga bwakkiriza abaana abalabirire baba bade tabalabirira. Naye ate omukyala ovunaanyizibwa talina kubulekera musajja yekka. Kubanga obufumbo omusiraamu bukolebwa abantu bameka? Babiri. Omukyala ateekwa ayambeko ne Maulana ayambeko. Babeere wamu. Budwe mbeera obumu muvaamu eddoboozi mbaako kye musobola okukola. Maulana yajjako kuna akubuulira ku bizibu ebimutawaanya ewaka ne mukyala we. Mbadde sibadde nnyo mu ggwanga ennaku zino mbadde nda nnyo Makka mbadde naakava mu Umra naye ensonga bwe nazirabye olw'okuba nti musiraamu munnange n'oluganda lwe nnina naye njagadde njije mbeerewo nga sheekhe we okwongera kubanga buli omanyi oba omuntu bw'agwanga mu buzibu otambulanga nnyo naye kubanga ensi yayogedde bingi nga mwabiwulidde naye mu mbeera gy'alimu abadde yeetaaga okugumya n'okwongera okulambika ki kyalina okukola mukati mu mbeera y'okuna kuba bino weyigwawo ate tebikuleka kye kimu munda ebiseera ebisinga amannya gafa n'ebirala bingi naye mukubiriza akole kyalina okukola mu busiraamu alina okulabirira abaana naye ate n'ekirala nammwe abawasa mbabuulira Nabise Salama yatugamba omuntu yenna ng'onaawasa weegendereze nnyo w'oteeka amazzi agazaala ekyo kikulu nnyo mwabasajja mwegendereze nnyo wawoyiwa amazzi nfuna bulungi kubanga embeera ezimu zitutuukako lwakutegendereza gwawe tuteeka kati so obubanga owasa obanga olina w'ozize weegendereze nnyo wafaanana watya ensibuka eri etya otherwise bino tebyandituuse wano nfuna bulungi So tuwasa abakyala oluusi nga tetubeegendereza y'ensibuko y'ebizibu bye tufuna olumu muffe ne tugwa ne ku binene nga bw'olaba kati bino bwebifaanana so twegendereze nnyo wetuyiwa amazzi gaffe agazaala nga nkumaliriza nkutasheka okkiriziganya ebivudde mu kkooti miliyoni 10 omwaka nga gwe omusajja miliyoni 10 nyingi ku mbeera yaffe Uganda nga wemugirawo olwaleero nga nonyinza okugamba nti wayi mpaamu etaanaawo nga tegiri muganda wange so kati mu mbeera yonna nze nsaba ekisembayo kidde wakati wa Maulana n'omuwala ono owulidde kubanga ne banaalagawa ne banaalagawa obufumbo bukolwa abantu bameka babiri ate abo abaana baabo baabumeka abaddeyo bakkiriziganye ku kiki kye bayinza okusalawo ensonga zirime kusajjuka otherwise bwe tunaayongera mu biro nabiri ojja kwesanga nga Maulana erinnya lyongera okufa tafuna mirembe n'ebirala bingi bamuvuze bubi kukabanga ayina bamusuulawo obusuuzi ng'ayina n'omwana so nesalawo nti nga kampane okwongera okulaga abantu nti Maulana muntu wabuvunaanyizibwa kubanga byakolera eggwanga bingi ebiri positive lwakuba nti esawa zino abantu tebaagala kubiraba netusalawo tujje tumukime okuva wano ku kkooti mu kitiibwa mu buvunaanyizibwa ensobi zaabaddewo naye ate bwe tudde emabega tulaba biki byatukoledde oba byakoledde eggwanga makampani ag'enjawulo mu Uganda muno bintu bingi ebitasobola kuvaawo kwe kusalawo okujja tumukime mu mbeera ey'obuvunaanyizibwa bweti mbeera ky obuvunaanyizibwa gye mugenda omutwaliramu yekifaananyi kye kyemusiiga eri abantu nga mukimye omusibe abadde musibe naye kati tekyali musibe ekyabaddewo bino bya bintu bya buntu ate bwodda bwogera ne wetegereza nga tetugulidde sayidi abadde atwala obuvunaanyizibwa bwe ng'omusajja lwakuba nti essaawa zino temwagala kutunuulira ku sayidi eyo abadde atwala obuvunaanyizibwa bwe bigenze mu nnyo politics kwagala kusaanyaawo linnya lye ekitasoboka tujja kwongera kusitula erinnya lya Maulana lisigale nga liri waggulu talent tebasobola kujeebakira
obuvunaanyizibwa abadde abukola era yasemba okuwaayo obuyambi mu December. Kimanyikiddwa kiri ku record. Omuntu ayinza kufeeringa mwaka mwezi gumu gwokka n'osalawo mu embarrassing about mu bantu. It is unfair. So twagala tutekawo eno embeera kwagala kulaga abantu nti si bwe kiri nga bwe balowooza. Musajja wa buvunaanyizibwa era famire azirina azirabirira. We wawo musajja mukoowu oluva wano tujja kugendako ku kyemisana asobole okuwumulamu ate tubeere nga tumutwala ewaka ajja kuba asobole okwogerako ne bannamawulire bonna. Waifayo. Yamuka.